era abayisiraamu beyemizikiti egyenjawulo okusala juma esoose mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani ogw'omwaka guno. Ku kitebe ekikulu eky'obusiraamu Kampala Mukadde, abakkiriza bangi beetabye mu juma eno era nga Sheikh Hali Juma ono nga yakulembeddemu ejjuma eno abakkiriza abasabye okwewala ebikolwa ebibi mu kiseera kino eky'omwezi omutukuvu nti kubanga kye kijja okuweesa Katonda ekitiibwa. Waliwo ebintu bingi mubimanyi naye kambajjukizeeyooko bino. Ekisookera ddala empisa esookera ddala omusiraamu gy'olina okutegeera al iltizaamu bil isilaami wal qiyaamu bisharaa'ihi jamiica, kwe kwenyweza ku busiraamu n'amateeka g'obusiraamu nga bwe gali gonna. Obusiraamu olabira ddala nti obuusa mu nkola nga bwe kyetaagisa. Bingi by'omanyi obusiraamu byebukugamba ate bingi by'omanyi obusiraamu bwe bugaana. Kandi baffe mwenna abayisiraamu n'abatali basiraamu tubayozaayoza era twongera okubakubiriza okufaayo ennyo okuuma empisa z'ekisiibo. Ekisiibo kyazza alhamdulillahi rabbil alamin, nga bw'obadde bweyisa mu mwezi guno ogwa Ramadhani kasita wayingiddemu n'okyusa empisa ezo zennyini empisa wakitiibwa Allah subhanahu wataala zaagala obeerenga otambuliramu. Abalongofu abatusookawo Ramadhani bwe yayingiranga obudde bwonna baabuwangayo, bawaayo emmaali yaabwe, ne bawaayo amaanyi gaabwe, ne bawaayo ebiseera byabwe okutendeza Allah subhanahu wataala, ne bawaayo emmaali yaabwe mu kuliisa. Mu ngeri yemu yeebazizza Paalamenti olw'okuyisa etteeka erikugira ebisiyaga ng'agamba nti kino Paalamenti kyakoze kyabadde kya muwendo nnyo eri eggwanga. Twebaza Paalamenti ya Uganda okuyisa etteeka erikugira embeera etabuse mu nsi ey'ebisiyaga. Twebaza Sipiika ne Paalamenti ya Uganda kw'ekyo kye yakoze. Tubeere banywevu tumanye nti ensonga eyo Qur'ani yagigaanira ddala, Allah agigaana ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama agigaana. Ate ne twebaza nnyo ne bammemba baffe abatukiikiridde ku nsonga eyo abali ku mwanjo nga ba umma ne babanga be bavuddeyo okuba nti balambika ensonga, tusaba Allah abeerenga atusaasira.